Yes, ku PROJOURN Media atimoto ye omukulu Bobi Wine Jadachi azeyo asome amateeka agakenkuke olo afufugaze jeno yoweri tibwabura museveni twagamba ensonga zino ate osoka ngano likinga video omupya no subscribinga netubanga tweyongerayo. Yes, omukulu Bobi Wine yategera chebaita principle emu nti buliobanga oyagala okubaako wotuka olina okwe investingamu kyovolaba aze akubiriza abavubuka okubaako obutabo obuyigiriza obw'enjawulo bwe basoma olumotu balyoke babere ab'enjawulo mu society zaabwe. Essaawa zino ow'enjogerera ng'omukulu Bobi Wine agenze atemotu asooke ayongereko ku bitabo bye abere lawyer omugundivu olw'ensonga nti akoye okwegayirira baloya ate mwatuno kubanga bayiwawo omubiri eri abantu basinga okwagala ayagala naye amateeka gano asooke agetegereze olwo amale agakugukemu ate mwatunawe tibwabula onakitegeera. Bobi Wanyono byonna byazaakola ennaku zino oba byazaakola emabegaka we tutandise omulaba mu nsonga zino ez'ebyobufuzi ate mwatu tubadde twebuuza lwaki omukulu Bobi Wine amagezi gano yagajjawa ng'ebintu abikutte obudde bukyali ng'ate yakabiyingira naye ekyamuyamba yasooka n'addukako emisinde walika wasaidizeri mu ggwanga ku University ya Harvard olwo n'asooka asoma ensonga zino zonna okukakana nga buli TV gy'omutuuzaako omukulu ono ebibuuzo abikwanukula bulungi oyinza ogamba amaze emyaka egisoba mwasatu mu politics kyekimu n'essaawa zino azeeyo akenkuke mu mateeka gano olw'ensonga nti amateeka oba olina ogategeera mu ggwanga erya Uganda kati ate ye agenze agasome abeerere ddala lawyer omugundivu olwo ate mwatutibwabulwa naye anaakiwulira. Z'ensonga ate ze nkuleetedde omukulu Bobi Wine yagenze wali ku Cavendish University era ng'oyatandikidde okubanga asoma amateeka gano. PROJOURN Media.